Ya omukyalo oyo Kinyamatama Sima Kinyamatama baba gatu sima Kinyamatama binyanya biri awo mubira ba sima Kinyamatama bichi bichi tebitegerekeka. Munange oyo Kinyamatama wabadde wensonga era newunyiza ababaka abo opposition nalebo mpuuga nakulegula omwazeeyo muki mu parliament mwali mufulumye ne mugamba temugera kudda mu parliament. Hon Zaake Francis Butebi ye memba wa parliament yagana okunyigirwa mu ttooke yagamba ensonga ajja kuzoogera nga bwe ziri kubanga ekyamutwala mu parliament kukiikirira bantu b'abemidiyaana tasobola kulaba bintu bikyamu nga bigenda mu maaso mu ggwanga n'abisiriikirira. Weewaawo nti akiikirira b'emitiyaana naye okulaba na Uganda bali mu mbeera ey'okubonaabona kimuluma nnyo ng'omubaka wa paalamenti kubanga ababaka abateeka mu ngatto ze nti kati ngaze bwe njagala nnyo okukolera abantu b'emitiyaana bwe bandyagadde buli muntu mu kitundu kye omubaka wa mukolere ngaffe oteekeddwa okukola. Kimuluma nnyo okulaba nga waliwo ekitundu ekibonaabona kyokka nga bateekayo ababaka ba paalamenti naye nga beesirikidde tebafaayo ku bantu abo batambuza batya emirimu gyabwe babeerawo batya mu kitundu ekyo nga tebakiikiriddwa. Ensonga za Kinyamatama okuvaayo okuzitwala mu paalamenti yagadde efuuke ensonga gye bagenda okutwalira obudde mu paalamenti wabula Zaake abasekeredde agamba nti eyo si ensonga esaanye okudisikaasingibwako paalamenti olw'ensonga y'okuba nti eggwanga lirina ebintu bingi nnyo ebyokukwatako. Bwe banadda ku nsonga za gundi yavumye gundi bazireete mu kifo ya paalamenti zitwale obudde nga badisikaasinga ku ezo eggwanga liba terigenda kugenda mu maaso. Baafuddeyo nga bagamba nti Zaake yeetondera Kinyamatama Zaake agamba yetagenda kwetonda kubanga kye yayogedde talina kye yalimbye. Yayogedde ku bikyamu ebigenda mu maaso mu ggwanga. Yayogedde ku muntu atayagala kukolera abantu ba kitundu kye. Kakati aveeyo yeetonde yamugambye kibi kyekyo. Bino byonna nno bikolebwa nga baagala okujja ababaka abamu be bamanyi ab'ensonga ku mulamwa. Nti wabaawo omubaka bano abateerya ntama bw'anaalaba nga Zaake bamugobye mu paalamenti. N'ababaka abalala bajja kutandika okutya okwogeranga ku nsonga eziruma eggwanga Uganda. Kubanga bo balowooza nti paalamenti yafuuka nnyumba ya NRM walina kuyitawo biteeso ebyo ebisanyusa Mwami Museveni n'abamutembeeta. Bw'oyogera ku kikyamu ekigenda mu maaso mu ggwanga Uganda gwe bakutiisatiisa nti ojja kugobwa mu paalamenti kubanga oba onyoomodde ababaka. Hon Zaake tujjukira yagobwako dda ku bwa komishona wa paalamenti era nga bagamba nti yayisaamu sipiika amaaso. Ensonga yamugobya ku bwa komishona kuyisaamu sipiika amaaso. Sipiika talonda nko Hon Zaake kubeera komishona wa paalamenti wabula era ensonga gye beesigamako nga bagenda okumugoba ku kifo ekyo. Kakati Kinyamatama alina konsituwensi gy'akiikirira ne Hon Zaake alina konsituwensi gy'akiikirira naye ne Kinyamatama ayagala akozesa ekyansi eno nti yasabe paalamenti egobe Hon Zaake mu paalamenti aleme kuddirayo ddala Kinyamatama yasigale ng'awangudde basigale ng'ensonga eziruma abantu tezoogerwako wabula Zaake abutike bubutisi matama. Ekyo ye kyawakanyiza eddala agamba talina kubutika matama ng'alaba ensonga zigenda mu maaso agaana okuzoogerako. Gwe kikwatako ajja kubuulira nti ensonga eno bw'eti tulina gitambuza bwe tutya okulaba nga bannayuganda baganyulwa mu ggwanga lyabwe. Nabwe gutyo agamba nti tagenda kutiisibwatiisibwa era tewali muntu yenna agenda mugoba mu paalamenti kubanga yayogedde ensonga yayogedde mazima. Kye yalimbye baveeyo bamulage nti wano wawaayirizza kino lwewalimbye awajja kuvaayo yeetonde. Naye nga tebanavaayo kuleeta bujulizi kubanga ne Kinyamatama agamba nti yavumiddwa ebigambo ebyamuvumiddwa tabirese ku floor ya paalamenti bibuulira babaka nti yanvumibwa ati ne bw'ati wabula avuddeyo kubagamba kimu yanvumye yaweebudde ekitonde ekikyala n'olwekyo tumugobe mu paalamenti. Omukyalo oyo Kinyamatama sima Kinyamatama baba gatu sima Kinyamatama binyanya biri awo mubira ba sima Kinyamatama bichi bichi tebitegerekeka. Munange oyo Kinyamatama wabadde wensonga era newunyiza ababaka abo opposition nalebo mpuuga nakulegula omwazeeyo muki mu parliament mwali mufulumye ne mugamba temugera kudda mu parliament nga okutyobola eddembe engeri gye baayisaamu ne batugaana okusaba engeri gye bagamba engeri gye bakwata mu president wa fokisaawe oba mwazi olwamaze ne muddayo mu parliament. Bwe mwazzeyo mu parliament ensonga enkulu ya abductions abaana abawambibwa ensonga enkulu president wa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu engeri gye yawambibwamu ng'omubbi ku kisaawe n'akwatibwa.
ne mudda mu parliament nga mwenna muli bangi omukazi gye yavudde oyisima Kinyamatama za nalero ba munya busa najja nadda ku floor ya parliament natandika okulumba Zaake nayogera byonna byakoze eki byayogedde nga ga parliament esobola kutambula akatambi honorable Zaake ke yayogera byayogera bitufu era akatambi ako nalaga nti omukyalo oyo nalaga nti omukyalo oyo gwe bayita Kinyamatama n'ababaka be bonna basiru tebateesa ate bakiki bateesa mu parliament kiki bateesa mu parliament era oluguudo oluva Masaka Mutukula Road okutuuka okuva Masaka okutuuka Mutukula lufaanana lutya era ambush eyakoleddwa mu parliament ku bizibu ebiruma bannayuganda nga abduction ziringa abduction abantu baavu abantu balina kyakulya abantu bali mu mbeera enzibu ekya Zaake mwalabye nga ababaka bamwambushinze bannayuganda tulina ensolima mu kibiina zengenda okulabisa omanyize katongole saagala bintu byakwekwenya kwenya era nze mbajjukiza abamu mwabuukira etokota mwabakulembeze temumanyi history wa people power temumanyi history wa national unity platform era njagala message eno etambulire ddala ng'abamu ebigendwa byammwe byali byalifo abamu muzze kubega abamu babasindise ku mission kudireyinga kulemesa Bobi aleme kutuula mu ntebe kuddaawo ku bugudisa bannayuganda ujja kwewanisa bukonde nupoye nenga bwe mudde eri munywa bukyayi wammwe na bicepere kyovola manze mu miransana mbalabisa era ngenda balabisa ngananga Zaake Francis Butebi nakugamba era nkikuddamu oyina abalabe bangi Zaake kuva mu famire yo kuva mu parliamenti mu kibiina buli wamu oyina abalabe kubanga byokola bye bikyajinga bannayuganda okujja ku gavumenti ya Museveni era byokola sirowooza nti essaawa zino tukyetaaga empisa sirowooza essaawa zino tukyetaaga okubeera ab'eddembe ku Museveni ne gavumenti ye nga bo batabusi batugumbula bawamba ne balawa abaana b'abantu honorable Zaake muganda wange nkusaasidde ngenda kubuulira mission eriwo naba kirimu ogenda kwewunya Butebi ogenda kwewunya ensi nze rumu nali honorable Zaake waberawo embeera waliwo abankubira amasimu ne boogera bibayogera newuliriza video entuufu kantandike doni namawulire namba ya mira sanafu eri 0702 22 27 58 kati ntandika video munange honorable Zaake nga bamuyisa bwe bamuyisizza bwe bamala okuyisa honorable Zaake mu mpisa gye bamuyisizzaamu banaye twesabire mu kibiina kyaffe abantu tebamanyi kigendererwa kye tuliko abantu balowooza bino eby'opposition ebibaddewo ebirala nti munnange kyova uli omuntu asooka okugamba Bobi tumuwadde emyaka etaano emirala olunaamala biki amaanyi akyayina simaa biki kale wajja kubeera abantu naye ng'abakola message ezo bakulembeze n'obabuuza ebizibu ebiruma bannayuganda mmwe temubiraba n'obabuuza abantu abali mu diaspora abakuŋŋaana mmwe mulowooza nabo bakuŋŋaana kujjako kalulu kufuna bifo mulowooza nabo bakuŋŋaana kufuna bwa kansala bwa MP bwa meeya era njagala okubuuza honorable Zaake speech gye yakoze ebigambo bye yayogedde n'akuba aba MK n'akuba abantu abo n'awaana president n'ababuulira abantu mulina okuggwamu akatengo yakoze ensobi ki munnange byadde tebinnamala kuggwa ku paalamenti waliwo omusajja eyita munyalwanda wa Bobi ssentebe wa district y'emityana omusajja ne bantu era baba n'abantu nze lwakuba mwaŋŋamba obbagoba n'abantu bana abantu be batulemesezza omusajja yakubidde CBS FM
bwe yakubye ku CBS ne bamuwa nawayo sente ne bamuwe gulire natandiko manyi bwe yagambye ku mawulire nti nze nga omunyarwanda sima wa Bobby Mugisha Patrick netonda omanyi twafuna ababaka abataina mpisa kati nga Zaake unagamba musima Zaake netonda kuba lwana bannamityana bannayuganda bonna azaakola ebintu ebitagira nayogera ebigambo bingi omukulu oyo munyarwanda wa Bobby sima munyarwanda wa Bobby omanyi mu Buganda tujogeddwa bannaye munatusonyiwa Mugisha okubeera nga yakulembera emityana era Zaake kubyazaakola mu struggle Mugisha yensonga lwaki oli mu parliament Zaake tubadde naye from day one mwaluwa na wa abamu ebifo bye muyina mutunulidde bifo bannayuganda tebaagala bifo ekigendwa kya bannayuganda kwe kulaba nga banunula ensi yaabwe ngenda bapulayingira akatambiko oyo musajja gwe bayita Mugisha Patrick mugenda kutya aliyeyo yayagala bwa MP bw'emityana aliyeyo ye yafa ku mulamwa atunulidde bwe MP bwateekako galubindi n'atunula alaba abaana abafudde bafulanka senteza baalita nabu Kenya bali balwanirira bwe MP alaba abaana b'abantu abawambibwa nga tuli ku kigendererwa ekikulu ekifo ky'okuvaayo oyo sima Mugisha Patrick n'ayimirira ku nsonga Zaake ze yayimiriddeko wali omuwulidde ng'ayogera ki abakulembeze bangi mutumazeemu amaanyi bannayuganda mubamalamu amaanyi bannayuganda ekigendererwa kyabwe abaana be mulaba bayina abakulembeze batono abali mu makomera ye bakulembeze ekyabali mu makomera abantu be basinze okusiba ye fever foot soldiers abantu b'owansi naye n'otunuulira omuntu avudde ku mulamwa ayogera ebitakwatagana lugambo n'ekigendererwa kye kiri ki kubanga olutalo oluliwo kati okulwana bazaake okubakuba okubalaga nti basiufu wa mpisa ninga ebintu byonna ebyogerwa byetwogera mu gavumenti ya Museveni yetunyigiriza bano abasajja batufuze bubi bano abasajja babbye eggwanga Zaake okuba n'akola message eyo gweyita munyarwanda wa simanya biki ebyo toli munyarwanda wa Bobby oli munyarwanda wa Museveni ekyo kituufu tukimanyi mwajja ne mwerimbikamu kati sawa zino oli eyo mupangira Zaake bw'opangira abantu oli eyo mityana okola ebintu ebitategeerekeka n'obuza situlago bana abantu bakolere ki yakulaga alwanira bufo balwanira bufo 2026 batandise dda beekukuutiriza era obawulira nawulidde omubaka omu ku mukolo bannamutiiki nga 2026 nubagamba abaana bali mu makomera bo tubalowoozezzaako bammwe mulowooza kati kwezzaayo mwabitandise dda ebintu ebyo bibi kisirusiru 2026 bannayuganda baagala Museveni genda kati mumuli mu bintu bya 2026 kubuzaabuza ggwanga n'owulira nga mumiransanafu onyize meseji endala egenda eri ababaka ba paalamenti bakama bange mbawa ekitiibwa drone ina mawulire namba ya mumiransanafu 0702222758 ababaka ba paalamenti paalamenti ya Uganda nze sigitegeera sijja balimba era mu paalamenti awo Anita Amongi yeno parliament yesoso okubeera ennafu Anita Amongi oba yabakola ki ababaka mwe bigenda maso temubiraba Anita Amongi akoze obusolosolo awo mu parliament bakoze buli kimu tewali mubaka yali avuddeyo kwenganga Anita Amongi amugambe n'ensobi gy'okola teriyo Anita Amongi n'ava ne batyobola bazaake abduction zigenda maaso abaana bamaze emyaka 2 nabadde ku press conference eye kamocha abazadde bakaaba omwana olwo mama wa kawenja naga omwana wange bamwamba myaka 2 human rights leba neyogera byeyogedde mwababaka ne muvaayo ne mukola ka press conference ono ebo mwanga kivumbi ne mutulawo ne mwogera yogera mwawo tetugenda kuddayo esima biki
Atulu wa mazobani ya omuzimu chogu wabati sene mudayo. Mwete musobola gama tetu mwezi mulamba tetu zimu parlamenti. Temusubula gini, wababaka ni wabakuata ndachiko. Temuala baona ibo joro senyo nyu wabakuata. Bama la yedda ay sawa. Ndachiki mkwa ita sawa antonu babatadi. Nemwe, bumuna wame iranga right now. Nga mwaba sinza akatengo. Mwaba singo kutia. Ndaba mulimu bya political bulingi bulingi. Ebita yamba muntu wo wansi. Ababaka, tuba jukiza nti abana bacha alima kumera. Bolivia lutaya, bamachete ya sini. Ababaka ba parliament. Ebibi mwanita Amongi mumu wewe tabu wewe si. Honorable Mpuga mkwanu gwange. Njaga la kugamba. Esawa zinu mwina obu yinza, mwina capacity. Esobolo kuteka abasajja bano kuninga. Mukama wange president Kyagulanyi ne bamukwata nga bwe bamukwata. Emeza muzimenye. Emeza obuzindalo. Nemwe ebintu bye mulimuze sibitegeera, sibitegeera. Omusajja gwe mulwana naye temunnamutegeera. Anita Amongi yabateeka mu nkwawa tewali akoze obuvuya mu parliament. Parliament okuva lwe yatandika kati ebizibu ebiruma bannayuganda mulaba bya Kinyamatama. Mulaba bya Kinyamatama. Obutalotalo bwe mujeri, ensonga ezaali yambye omuntu wo wansi, mbuli ebya Kinyamatama ne Zaake biyambira bannayuganda. Abaana bali mu makomera, enguudo mbi, emisolo giringa emisolo. Nene weewuunya ensonga eziri ku fulo ya parliament, gundi Namuganza. Yalwanye na Anita Amongi smart bawe simanya bichi bichi ebibozo ebitategerekeka nonoza anti abaffe abaffe mwavayo manyi nze abateeka ku pressure nembagamba basajja mwe mutudde mu parliament president bamukutenga abakutte ekintu muli awo musirise ne mujale mukola ka press conference kala tembo ate tukomye otu basome report report bajisome chiche mugendo funa muva mu bintu bya sakasi basajja mwe na mwe muleme kutulimba limba muva mu bintu bitategerekeka mwe mwenyini butwa twajja ne tubakuba ne tubagamba bannange temudda mu parliament mutekewe embeera kati omuzimu ogwabagize mutuse mu parliament bwe mwatuse mu parliament mwate kakati tukomyewo basome report minister of internal affairs sima ku ebya report tebigenda biyamba. Report Museveni asomye mmeka. Era mukyabanja report. Ne bannange nze simanyi mumbu akamala byonna eyinza okuzibula abantu bano tuyinza jijjawa. Ebigenda maso mwete mubitegera mulinga abali eri omanyi kati fa abali eno kuwansi. Fa abayinza obabuulira ekituufu. Otemunategera musajja gwe mulwana naye. Omusajja n'akwata omukulembeze w'ekibiina ky'ebyobufuzi ekisinga amaanyi. Mugwanga Uganda nakwata omuntu aina profile eyamanyi munsi yonna nafuna biguni ne babyambaza obuntu buli reflectors ne bijja ne bimukwata ne bimukaba ku international airport ne mwengeri gye mwogera mubalata bubalasi muze kumutadde wawo obuzindalo bu press ko ebyo Museveni tabitia ebyo tabitia ebyo tabitia era bwe webuze mu goba mbo mutula wansi muloza lwaki bwalaba abantu nga bakunganye bwalabanga bagenze baina webalaga mu bantu avayo mangu mwe mutula mu parliament muloza temusaba kuteekawo mbere sobola kutesa kutesa bana abo ba Olivia Lutaya ba machete ya sini mumuloza mujukire mbeera je twateekawo nga baganda baffe ba Eddie Mutwe banubia nili bali mukomera mbeera je twateekawo nga basigirinya bali mukomera tetusobola kukiriza kalulu ka 2 mu mukaga nga baganda baffe bali mukomera tekisoboka. Ile tetusobola kakiriza Museveni nga yagenda okategeka ekyo kikafuwe. Mwobuyinza nze mbajukiza abakulembeze mwenna abali mu bifo mwina amaanyi agasobola okuteeka ku Museveni Olivia n'ava mu komera. Mwina amaanyi gemusobola okuteeka ku Museveni machete n'ava mu komera. Mugaina
Neunya nabagamba olunaku luche nga koti Olivia Jerry ne yaba machete buli mubaka jangu gira ku boda va jangu ku boda ne mpapula mubere wali mugende ekitalya ne mwete mujja kulowoza nti mujja tekangawo obuzindalo muogere amawulire gasale mu byegasazemu mugabe Museveni ajja kutaba sibe tekisoboka tekisoboka kati tuweta agogenda ku stepu esinga ko because bobosa zewo kulwana nomu yekera chimanyo ulamu bobu genda ogenda kuwa nganguka obokuta echo feba mumina sana futu chimanyi bakande banga abamu tembera nga komukomera mikwano jange temumanyi komera nza manyi che chitegeza Julius Katongole na maro mwaka mulamba nga abasajja bansibye manyiche chitegeza Olivia Lutayo kubera omuwala omu kufairo manyiche chitegeza mkate sawa zino parliament mube mugamba muzeyo mufune bwala wense wamwe twachi tulemera ku parliament because muli bakulembeze balondebwa ekibera mu parliament mwajja ne mutulako mabeganga baganda bange ba Edi Mutwe bali mukomera ne mutulako ku mbalaza za parliament ne mutekawo embera ne mwabala ku t-shirt ekyo kye mwakola nacho kyakola impact baganda bafene batebwa Esa wazino President Kyagulanyi baba mu disrespecting abwe batunga mweba members aba parliament Oya Anita Amongi gwe mutya gwe muweweta Museveni wabaso okola saje activities statement kumukulembeze waffe mwene kitabaluma wabula ne mudduka buddu simagere ne mumudde mabega ne mudduke magere ne mumudde mabega ne chiwedde kati kyayise politics siwe gwe mulimu wa events echo kyayise katwagala kirala omuchara wangadya Maria mnavayo nagamba abana nupu beraga bagwa kwa accident bagwa kusima ba borders mani bagwa kwa accident disimani bakola ki ebe ne mutabiraba na yewe tulaga tuwagenda bera wangu tubalaba muri mu 22 mu mukaga banji muri mu kwebuzabuza bwe mugenda mu bantu mwogera nnimi zitategerekeka era banji muri basanyufu nti President Kyagulanyi bayimiriza countrywide tours zali zibalabisa nga bwe mutukeyo mu bantu focus bagiteeka ku Bobby ng'omubaka owulira tuzitowa era G20 kati nawuliriza G20 obanyiza miransanafu nabagamba miransanafu city ya danger you know me sina kyeneguya mu nsi tubonyebonye Katongole mbonyebonye mpise mu bulamu buno ne kati nkyabona abona nakulira mu mbeera enzibu manyi kye kitegeeza era gwa tugamba 22 mu mukaaga gwe kisima MP kansala bwe mwatulabe eyo tuli mbale mutansoteeka ebigundi byammwe ajja kati ono tulya kino ekisajja sima kinyarwanda kyekita kinyarwanda wa Bobby Mugisha Patrick alieri zaaka ali ku kintu kya gwanga ali midakayi yagenze kubusa abantu ye yasize ku CBS agamba mutu sonyiwe zaake yasiwuse empisa notulya bino ebisajjasajja lwakite mu bigoba ebisajjasajja tebitegerekeka waliwo oyo sima bakaluba mukasa weyo bakaluba mukasa waawa bakaluba mukasa we mukono President lwakomawo bayambala amasuuti ne badduka ku kisaawe ngamba yi Mungu tusasire tukyabonabona nnyo banna Uganda ono omusajja okuva lwe twamaliriza akalulu waiso bangaki yali taddanga era n'olukiiko yalonda ba NRM oyo bakaluba mukasa yagera tulanga ttaano alaba ekintu kigize ye yasooka ku kisaawe era mujjukire nga tandika people pa bakaluba be bajjanga nga bebasaba alabiseeko die kamwokya kati batandise okujja batubuseebuze era bwe batuuka baagala butebe bwa maaso batuule wali ninga omubuuza ebbanga lyonna kikyokoze mu constituency yo ekigatta ku national platform